Nyunnalongo nakayiza olw'okutuusaako abantu amawulire agavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ffe tusinzidde wano mu bimuli bya paalamenti era nga w'osomye eggulu eryasoose tutunuulidde enteekateeka etunuuliddwa abakulu mu gavumenti yakuno n'okusinga ddala mu kuyita mu kitongole kya Kampala Capital City Authority wamu n'olukiiko olwatudde basazeewo kasasiro atwalibwe mu bitundu eby'amenvu naye mu kiseera kino tulina omubaka omukyala owa Kampala Shamim Malende nga yavunaanyizibwa ku kibuga Kampala we kutuuka ku nteekateeka y'okukiikirira ekibuga kino agenda kuba kubyalambula n'okusingira ddala ku nteekateeka eno yandikwatiddwa etya okulaba nti ate bannakampala tebanyigirizibwa kuba oba otunuulidde distance kuva mu Kampala okutuuka ekiteezi tebadde mpanvu naye ate oba otunuulidde okuva mu Kampala okutuuka Menvu a distance ebeera ewerako ono bwe tukwaniriza okubeera nti otwegase ku BBS Terefayina enteekateeka eno yandikwatiddwa etya ey'okutambuza kasasiro okusookera ddala tulina okukakasa nti abantu baffe abasasulira kasasiro ono ebbeeyi ate terinnya kubanga tulabye ebiseera bingi nti bannakampala wamu nebantu abala badde basasuliranga kasasiro naye ngaejja ebbeeyi ekyukakyuka ate nga badde ateekebwa wano kiteezi so kyenjagala okusooka okkubira omulanga ng'omukulembeze w'abantu nti abakuŋŋaanya kasasiro tebeetantana ne bagamba nti olw'okubanga kasasiro kati agenda genda walako okusinga wabaddayibwa ekiteezi nti bongeze bannakampala oba bannayuganda ebbeeyi ya kasasiro so ekyo kyekisooka ensonga eyokubiri tulina okubanga tuyiga kyamaanyi mukibadde ekiteezi wewaawo nga waliwo abantu abaalagajjalira omulimu gwabwe naye tulina okulaba nti bwe tuddamu okugamba nti kasasiro atandika okubeera abeeko waterekebwa tutandika okubeera nga kasasiro tumukolamu ebintu ebirala eby'omugaso aleme kuyiibwa nga buyiibwa mu kifo ekipya alekebwawo ate era akole disaster nga gye yakoze ekiteezi tusobola omukolamu maniwa tusobola okurecyclinga kasasiro ono bw'oba tunulidde abantu bangi abatwetolodde n'ensi ezitwetolodde tebakyabeera na landfills ezo just kuyiwa obuyi kasasiro kubeera nga baleeta health disasters so n'olwekyo eyo ensonga etunulirwe nga nkulu nnyo nnyo n'ensonga eyokusatu tuberenga ensonga yonna eyakasasiro abantu bafuna tenders ezikuŋŋaanya kasasiro wandibaddewo emitendera egitunuulirwa omuntu nga tannafuna tenda kukuŋŋaanya kasasiro netulaba maybe issue ya dumping site yandibadde mu kuyo nti kasasiro oyagala okufuna tenda naye ogenda kumuteekawa ndagaano ki gy'oyina naawe wagenda okuyiwa kasasiro council participation yaayo eriki ne gavumenti ya uganda mu kulaba nti obulamu bw'abantu abagenda okwetoloolaawo oba balivinga mu kitundu ekyetoloddeawo babeera nga tebagenda kukosebwa kuyiwawo kasasiro so tubeeko bya amaanyi bye tuyiga ekirimu ekyo ekivudde ekiteezi lwakuba nti essaawa eno olwaleero tulina n'okubanga kino ekyagudde enjaga yagudde ekiteezi essaawa eno okuwulira mukulu Seruwoza wandibadde ngaolwedde waliwo abali mu kkomera wandibadde ngaolwedde waliwo abafiiriddwa emirimu senga ekiteezi awo wafiiriddewo omunene oba omwana w'omunene oba owooluganda alina connection kabe kasinge oyinza n'okwetanga okwesanga ng'abamu abantu baffe abali mu malwaliro senga abadde wa munene osanga senga bamututte ddana mu ddwaliro lya amerika abeere ng'afuna obujjanjabi so tugamba tutya nti bannakampala wamu ne bannayuganda tetukoma kugamba nti tubasasuza musolo naye omusolo gwabwe gwe basasudde babeere nga bafiibwako so n'olwekyo disaster zino nga ziba tusobola okuba nga tuzeewala with the proper planning lwaki enteekateeka ennungi abantu wano recently mabega babadde babalibwa kati munnayuganda abuuza nti kati okutubala kugasaaki if tewali proper planning so ekizibu kyetufunye basically wamu nti mu uganda buli kintu kikola mu gambling style titulinda obuzibu ne bugwa fena ne tuvaayo office ya prime minister nevaayo omulala navaayo abayambi ne bavaayo naye nga waliwo abantu abalina obuvunaanyizibwa okutuukiriza ensonga eyo okulaba nga tewabawo disaster njagala kukutegeeza kino kyennyini ekyekiteeze nga 2 July yes abakulu baali bawandiikiddwa naye imagine enjega wabanga yagwawo mu 10 August kiba kitegeeza nti awaliwo obulagajjavu so tuyige okumanya nti nno buli muntu omuwi w'omusolo alina siteeka efaanagana mu ggwanga uganda twewala ebibambulira bwe bityo okuddamu okugwawo ate ne baana abafunye enjega bafune compensation yaabwe ate babeere nga basengulwa mu kitiibwa nga basasuddwa na bulungi ye mubaka omukyalo wa Kampala Shamim Malende ebisinga tujja kubeera tubibatuusaako mu mawulire gaffe ku ssaawa emu ne ku ssaawa nnya kuba tusuubira ababaka bano okubaako obubaka bwe bagenda okufulumya okusingako wano ku nsonga ya kasasiro nga gye yandikwatiddwamu okuva mu kibuga Kampala okutwalibwa mu bitundu emenvu ssaako n'ebitundu ebirala ebyasaliddwawo Joseph Seruwoza Kigange tuzze eri Farida Nakayiza Naalongo oyongereyo abantu amawulire agavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo weewaawo baga